Tusanga ire ino baba nate okuba bona muli balabe balungi nnyo aba WBS mwe bale kwekumira ku WBS naye no sirinze come studio lwaleero nga mpozi wa mulabe nti mbadde kamala byonna naye ndi n'abakulu bano naye nja kubasaba basooke babeeyanjula bantandike n'aluwa subhanallah kansabe babatwalire ku sala katandike n'omukulu ono assalamu alaikum salaam jigenda jitya alhamdulillah muli bulungi tuli bulungi sebo kozi bagamba batya awo tuliyo kodeyo ababibuuza webali mumutukidde nga tuli ku mulamwa okugamba nti nno emmere eno empeke Allah subhanahu wa ta'ala ajisa mu dunia muno tubere nga tuganyulwa nayo mbadde nno ntambudde olubuto luno bwe lubaga lulimu emmere eno ensigo lutambulira ddala bulungi nnyo inshaallah otubadde tutambula naye nja kusaba inshaallah otandikira biidhini rahman okay. Ali ku WBS TV ekiseera kino mwe bali kusiiba essaawa eno manyi nti ebintu bitambula bulungi muwulira obudde bwe bunyuma nnyo nammwe ensonga mugiwulira nga twasiibye ebintu biba bitambula bulungi mukulika yeegula okuziika tusabe mungu wa musaasire yasuze mu ttaka si wanjawulo mufaanagana essaawa eno bayinza okukubika nga twakaawukana n'olwensonga eyo tya Allah nga dokita Yasin Ziwa bw'agambye mu studio talimu yekka abaddemu ne Bulayimu Segirinya tuzze n'omusajja Sekoku Mujuma the boss omulugwala ayogera Oluganda Seka assalamu alaikum warahmatullahi warahmatullahi wabarakatuh wae tuliku dawa tuliku dawa ya bato omwami ono musomesa Sekoku Mujuma Maboni de Mulugwala who speaks Luganda soko twaniriza lamusa tulaba mulwe wamwe kozo oli wagwanga ki Oli musami. Soko bakubawo. Bakubeki gamba. Ila sika wale chowakida kwa alhamdulillah. Suatu wa sama la rasulila wa habadi. Aba samia mwese, aba irumina, aba ibusia. Aba lutu bona. Esika sinoku WBS. Usanga ye muno kubabona. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa rakatu. Mwe balo siba. Soko chukube murugisu. Bale be mwesi, be mbale, be butiru, be manafa. Mwanya la nabi huusi ya WBS. Mwanya la nabi huusi iba. Kibemu Swahili. Ndugu zangu wote wenye wako Busia, Jinja, Kasese, wenye wako wanaona WBS wakati huu. Tunasema asante sana kwa saumu na Mungu awabariki. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kibemu Ruzungu. Dear brothers and viewers of WBS at this time, we thank you for fasting and we pray that Allah subhanahu wa ta'ala blesses you and gives us rewards abundantly. And we greet you in the great greeting. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bemurwe kyaddondo. Baganda wange mwenna abalaba WBS misera kino tuli basanyufu nnyo nti tuli fenna wamu n'okuba nti nno Allah atusobozesa okubanga tusiiba katutuuse wakati w'ekisiibo saba Allah atuwe empeera esinga obulungi era tusobozese okumalako ennaku ezisigadde. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Waalaikum salaam. Kikube mu lulimi lwa Mungu tulabike tutani. Bismillah wa salatu wa salamu ala rasulillahi sallallahu wa salama ama bad a'udhu billahi minash shaitani rajim ya ayyuhal ladhina amanu kutiba alaykum siyam kama kutiba ala ladhina min kablikum la'allakum tattaqun brothers sisters kulli muslimina wal mu'minat inna nashkurukum fi hadhihi waqti lisawm wa nakulu assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Umuru ate muchebombo. Muchebombo ha icho chechile kiswahili mureko jamuru. Muchebombo. Ojamuru myoru kamenyeko. Dr. Ziwa. Yalla Nasta Bombo. Nina derukum itakum uhibbutakum kathir. Yalla Nasta Bombo wa in WBS. Shukran ta aliyaw. Nafudde dabaye munsasi wano wenyimidi kubanga abantu bendi nabo tebaberekana bo nisika muri mutia alhamdulillah ngiye bali karisibo ebintu bitambula bulungi alhamdulillah tuzze wano twagala tusomesa abantu ninga titunaba kugenda kubasomesa njagala kubajukiza nti ndakuzo mwezi nga 5 lwayo lwa kuna ku lwo kutano ku lwo mukaga ku Sunday ngenda kuzo mwezi 5 tubere ku Hotel Africana mu annual Ramadan convention waliyo Dr. Yasin Ziwa Sengana Jombwe waliyo Seka Buyondo Innocent Gusulwa ne Seka Kasimu Chinji bagenda kuba babasa ebintu ebyenjawulo eddiini ebyensi ne n'obufumbo
Nolo nsongeyo. Atogwe tobeyo. Nze. Nja kubera yo. Insha Allah. Nolo nsongeyo seka. Twagala tulabe olwaliro. Olugambo. Wetusanze dokita ayogera nga tulaba ku mmere eyempeke. Bweri yo mugaseri obulamu bwaffe. Ekyo kitundu kirabye. Katwagala tulabe embeera z'abantu. Emmere yetera okuleetera abantu emize. N'abeera n'olugambo. Olugambo lungi n'ava wano. Omwana agujja wano n'aguza wali. Abantu balina emimwa emiwanvu ate nga mimpi. Giwanvu olw'ebigambo bye baba kasuka. Na jenga tatula ayogera kino ewagundi n'atala nadde eno ebintu ng'ebyo seka twagala otubuulire olugambo kye ki a'udhu billahi minashaitaani rajim bisimillahi rahmaani rahim allah agamba a'udhu billahi minashaitaani rajim surat al-hujurat nga tuwonengana gamba ya ayuha alladhina amanu idha jaaka fasiqu binaba'i fatabayyanu mpaka aya jekoma surat al-hujurat aya ya mwenda wetujo tutambulira yatugamba nga tuwoningana kama kyabaye mu abakkiriza omuntu yenna bw'abajjiranga n'amawulire ye Allah yamuyita fasiku omuntu omwono nefu yenna bw'abajjiranga n'amawulire gonna fatabayanu musooke nga geegendeza gekenneenya lwaki muyinza okukeera ku makya nga mutuusizza obulabe ku bantu ate ne mutandika okwejjusa. Mwekyo yali atutegeeza nti omuntu yenna bw'akuwa any news amawulire gonna kirungi osooke okugasengejja. Olaba amawulire gangambye oseeka okumu yagambye bwati ne bwati kiba kituufu. Mu aya endala mu sura tukalamu alina omusajja gwe yayogeraku ng'agamba Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yamugamba wala tuti kulla kalafi kulla halafi mahin hamazi mashau bin namimi agamba yali agamba Nabi totyanga bantu Allah nga yabulira Nabi Muhammad Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam totyanga oyo yenna halafi mahin ayitirize nnyo okulayira layira wallahi wallahi mwishye mtaya mbiyo nalimu wallahi mkule mnaye ya katuna inda ila umayi bayoge yotuwa yotuwa yogila konti wokula ila mubusilamu kutula ila inda ila sato zaka wallahi billahi tallahi na ikati elio ala ila inda ila ya sitani na kugamba ofila kumichoke cha gonja na kusazane kutaka yali inda ila ya iblis nga abuza hawa nani ne adamu fakasama hum na balayira timbazimanze ndimwa bakola ki ababalagire kube golokofu songa ali kubabuzabuza kati Allah kyavaga manabbi buli alayira yatomutyanga naye wali omusajja gwe yali ayogerako na mgamba Hamaz Masha ibn Namimi atambu abunge eso olugambo gaba bakoze ki gaba bayagadde kati kibayita olugambo mukusinziira ku ayezo tulabye kwe kuba nti nno omuntu atole emboozi ebadde ewuwo n'agitwala ewa Dr. Ziwa nga naye ng'ekigendererwa kye ebiseera ebisinga kyakuleeta butakutakwatagana wakati wo ne wakati wa Dr. Ziwa kwe gamba n'agamba nti Dr. Ziwa musajja mumpi nnyo otyo ate seeka okumu musajja lusolobyo ate awo aba ageyezza byanjawulo n'olugambo luno Dr. Ziwa yakugambye kakukwatako gwe onakijjutuka Dr. Ziwa seko kumu yagambye buli kampi nnyo otyo ekyo bwekyo katonde tuliyita olugambo okutambuza ebigambo bw'aba ayogedde kyennyini ekyo ti Dr. Ziwa mumpi nnyo nga mumpi nga naye nga ayogedde Dr. Ziwa taliiwo aba akoze olugambo ebyo tibijja sikaba abaffe Dr. Ziwa yantumye nzije kugamba nti olina olimumpi nnyo nedda netulinkiriza ekigendo kyange kibadde ki nti ebigambo byenjogedde ebyo Dr. Ziwa bw'anaabiwulira ajja kunyiiga ate bw'ananyiiga gw'ono gwe mbadde njogera naye bajja kufuna obutakola ki obutakkaanya kyetuyita olugambo kozi kiri ogambye ki luno olugambo kiri kugeya okugeya kwe kwogera ku muntu ekintu kyonna nga taliiwo oba kimusanyusa oba tekimusanyusa webale nnyo nyinza okuba nina abakyala bana ninga saagala bamanye nti nina abakyala bana
Dr. Zuwa na averi. Na akachupa ke. Najia gamba. Bukata wa mramadhani. Najia gamba nti. Segiri nyoyo mmuraba. Aina ba chala bana. Nga chitufu. Nenga sichagala. Awa kugeze. Guba musango. Sika nyonyora. Aisha. Rari Allahu aniha. Atu gamba tumbu yali atu dene na bisu sallallahu alayhi wa sallam. Nga bali mumbozi zaabwe. Na yogera ekigambo ku Hafsa. Hafsa mujawe. Hafsa na yali mchala wani? Wannabi sallallahu alayhi wa sallam. Ekigambo kya mugera ko tekyali kibi. Yali amugamba mchala ya kulabirira nnyo bannaye. Kwe gamba yali nga mukola ki amuwana. Nabbi namugamba. Ti yakutumye okyogere. Amtianida. Gindo mwitonde. Bofira wano kati. Tujja kuingira jana abada. Ona Yesu mali sinamu gandhi umuchalo ya kulabirira nyo. Omu waka ya manya ntono sawa ya mwogeza. Okay. Oja, kati echi ndu chonina, wemba ngendo kogela kwa. Katika, ya mweto ndela? Vya dira budai. Okay. Kati evi ntu yonina, wetu wanga tu gendo biogela. Wechi wanga, gwe ngendo chogela kwa. Tama yinti ngendo chimogela kwa. Techiba chirunji. Obo mwogeza, oba, obo kwezo rugamu. Kubiombi chechisinga kukube chibi. Biombi bibi. Ruachi. Woku geya. Allah agamba musura tela hujoto jetubali togiramu. Aya ndoze aya ya kuminabiti. Ya gamba ahibu ahadukumu ayakula lahma hakiki maita. Aba fe. Omukumwe yandiye gombi. Okulia enyama ya munenga afunde. Ate tulivasi. Fakare tumuhum. Kale mchiveta mwanyo mcheta mwanyo. Chi aya ya veringe tugizize vyo kola. Nechi muku mbukubye ya gamba. Wala ya gitabu baalu kumbaala. Temuge yanga nango muku mwe kumunawe. Kumune. Ayo hibu ahadukumu ayaku lahme akihi maita. O muku mwe yandi ya gombi ukulia mnyama ya munenga afunde. Abaji ya gomba bali ya yoraka. Fakatumo. Katinolo echi woge ya muno. Oba olide nyama ya ngakozechi. Ngafunde. Allah. Songa ate bululi olugambo. Ate duo duleta fitina wakati wabantu. Okutingana. Okutingana. Cheva agamba musuwa tubaka na agamba. Wal fitina tu ashadu minale katili. Eyo fitina jolese. Mbinyo okusingo muntu ya so muntu. Kuboli ya jakuto muntu mbi kolechi. Bigwe. Na yegwe ogenda ku kwa ukanya wakati uo. Ni wakati uono. Ni wakati uomu lala. Kuboso ngozo mwango ugendo gamba gundi. Ugendo gamba gundi, ugendo gamba gundi. Kachabu tupakuli tutia. Soko tugambe tupakuli iki. Choku bakuli da. Habi hulai da atugamba wati. Tinabia gamba sallallahu wa sallama. Ti tajiduna sharra nas dhalu wajihaini. Alladhi yaati wuldahu biwajihi wa huwa la biwajihi. Omuntu asinga obubi mumwe ye muntu owa face bibiri owebyenye bibiri kirumira mpiri bibiri ocho kirumira mpiri bibiri kati ngakundi oli omumanyi basabi babuza bagamba ate yali woyo naga mati yaja ewasegirinya gaine mbozi ndala mulungi bwabe wasegirinya nagende wa Dr. Ziwa gaine mbozi chi ndala na kwegamba efesi ekifana kyala zene ewangi ewo kiyala nnyo akulumirwa songa ate kyala ze wa Dr. Ziwa kiyala nnyo akuwalana na kuyagamba yasinga okuba omubi omusajja omu agenda mu bawarabu yali anoonya mukozi na owo agenda omuyambaka waka kati baita bashamba boyiba kati asanga kavuka ka kali awo kachafu chafu bwe kati abuza bali ntobuko njagala mtu wala na oyina mugamba taina buzibu bonna okujakezibwe kiliachi timu walugambo atage ya nnyo enjaga yali tajinywa walugamba atakola ki age ya nnyo omusenya mba echo chokati echo tu tuja chigonjola nje mubulirira na mtu wala waka bwa mtu wala waka nakolo nakulusoka oluwo kubiri wiki ne kulachi ne gwako wiki we gwako ne lusituka olugambo olugambo nagenda ewo mukyala namugamba kubulira nti nze nkulumirwa ako nnyo
neba omwana oyo omwana acha imvubuka myaka mito be neba oyo nawulide ko mbwa agenda kuwasa omukyalo omulala nebwa nawasa munnaye binadiriza sisubya nti birungi eya bakyalo bimanyi ayimbiti omwacha ne tobugamba ku echo mukazi nawulira nga atabuse nabuzo omuvubuka nti kakati nkole ntya namba ekyokukola nti ye nze nsobola okukolera eddagala omuvubuka yakola eddagala nsobola okukolera eddagala nemulemesa naba nga takyabiriko byakola ki ebyokuwasa ebyokuwasa omukazi ayanguye mawe kakati oyagala nkole ekinti kakati kyoba okola nti kitwani yingiddewo eyangu amangu awo nnyo kyoba okola nti ye bw'omulaba yeebase kwata kajiita onsalireko akalevu kano kokka kano akawansi ojje akaviri kabobombeka y'omuntu bibi ngende kukoleramu eddagala einamulemesa ko mukazi kale nasigalanga ayiya akantu akakafunyatya dabo nvuka bwavaayo kirumira mpuyi bbiri naddewo omwami naba makubuli nti mukyala woyo nno alimu eddogo gogogoloza akwagala nnyo naye nawuliddeko alinga yafunye omusajja omulala era iya magezi gatyaga naava wano tie era okumanya yagala kuva wano ayiya eitha amala okutta alyoka ava nze nawuliddeko ng'agamba nti bona aba weebase ajja kusala ajja kusala ko omusajja kituufu kyoyagedde nti ye ne shetaani nebayingiramu nebabanga tebasoboke kusengejja mwana byakoze eki yabagambye okusobola kunoonyereza komusajja nagamba okeerero omukazi ono kamulabye neyeebaka nabanga yeebase n'omukyala na yeefudde nga yeebase naye ali ku tageti nga ngeki yanajjayo ki akalevu kati walaba oli ng'alinga abulizaako kumbalimba kumbalimba nasuuka mpolampola olubalikalevu kaseeka okunajjayo giyita ye nayagala ogikola ki okusala omusajja agenda okulaba mu butuufu omukazi azze n'akaso ekiita azze musala n'amukwata kazi kyebangambye kituufu mukulwanagana omusajja natta omukazi bwebubiba olugambo namutta abantu okugenda okuwulira nti olutalubaddeyo nti omukazi wakoze ki bamusi n'omusajja nebakwata nebakola ki ne batta allah kyagamba ekibi ekiwali fitinatu ashaddu minal katili okutta kubi nnyo okusinga fitina gyobaolugambo lubi okusinga okutta kubanga wali oli attatta omuntu omu kati ate bano bafudde babiri lwa muntu omu w'olugambo kyekolaba aya gye twatandise nayo allah ng'agamba itha jaaka fasiku binaba'i fatabayyanu omuntu yenna bwakujjiranga n'amawulire gasengejje nti Burayimu Ssegirinya bw'atava wano bagenda kwokya ekizimbe kino ningaalimba ng'ali mu kulima bagambye Burayimu Ssegirinya bw'atava wano bagenda kwokya ekizimbe kino nga wallahi alimba n'alayira n'okulayira kyatugambye wali wala tutyo kulla halafi mahin togonderanga oyo yenna eyeerayizarayiza seeka kankiddemu Burayimu Ssegirinya bw'atava wano bagenda kwokya ekizimbe kino ningaalimba hakubirira ng'alimba n'olwensonga eyo njagala okutegeeza nimugenda bakubasi mubuuze ku bikwatagana n'olugambo naye akakiiko kagenda kusalawo nti seeka okumu ne Dr. Ziwe nkya bagenda kudda wano basomesa olugambo n'emmere Dr. Ziwe alina olugambo baababuulira ebyokulya twagala seeka agenda tubuulira ku lugambo lwa Dr. Ziwe lwo lulungi oba lubi ovaawo obeera ku WBS kube ssimu nooti musanvu emu musanvu bbiri nooti nooti nnya ssatu emu nnya emu ssatu ziro musanvu emu musanvu bbiri nooti nooti nnya emu ssatu olabike nti Dr. Ziwe atubuulira omubuuza ne seeka omubuuzi ku lugambo lwe Dr. Ziwe lwakola olw'emmere bw'ate emmere yampeke ale biki biki ebyo twala tugende lw'olugambo lwe lwakola terulina butwa tulina olugambo olukkirizibwa mu busiraamu kyekuku nga bwe baleeta amasimu bwe gagulawo tubuulire waliwo olugambo olukkirizibwa mu busiraamu nga sinaba kutuuka awo kansembeyo kya Yunusu alayhi ssalatu wassalaamu Yunusu Allah amutumye ogenda okubuulirira abantu Yunusu aba atambula agenda sheitaani ajja mu kifaananyi ky'omuntu amugamba gwe nno gy'olaga
bakwerize dynamic beauty wenyu era bakulabirako oli mufu yunusu ayingira mu okutya asale waduke avire avire kibambulira ati abasanje bamunonya nenga lwali luki lugambo eh Allah lwagambye fatabba yunusu okosengeje yunusu suyo alinye eryato okutuka mu wakati kati yao enyanje tabanguse Allah mupanishize bamusudde mu nyanja ekinya kimumize amazinda kunyi Allah agamba singate yali singate yali mu bantu batendeza Allah la lubitha behot hata hindi yandi badde mu lutolo ekinya pako lwalero paka wali jaweddu paka lunakule enkomerero ninga twali lugambo lwa Ibilisi katufunono allo wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh ekibuzo mkwana amanya okubidewa Lubirizi ugamba ki okay kali wa alaikum salaam mtuma Ahmed kaba kudemu ngati aha sekasoko maleyo naam kati Yunus alayhi salatu wa salam ayingira mu kyenyanja ku lwokuba aduse olya mu waddaluki olugambo naye Allah gamba singati yali mu batendereza yandi badabera mu lubuto lw'ekyenyanja paka myaka jonna naye yayikizanye kigambo la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin kuba yamaze okulaba nti ekigambo kyo kitegeeza ki La ilaha illa anta tawali sinzibwa mubuliwo kujako gwe Allah subhanaka wayawukana nnyo inni kuntu minadh-dhalimin manzi ndi mwaba beja za manyiza kati kiyamba kiti okukulaga mwana adamu buli lwoyogere ekigambo ekyo ebizibu byobadde olina byonna Allah agezaako ku Allah abikukendereza okay katufuna halo kali mkwano nawe jebali Hello. Hello. Bana ye mudde ku simu esimu jiteke kutu katufunono. Not msanve mu msanvu biri not not nya emusatu olabike nti okuba obuze kibuzo kyo ekikwatagana ku lugambo ne mmere. Hello. Sebo. Oh. Okay, seka. Naam. Buli woyogere kigambe. Kigambe ekyo Allah kutasa kubizubye wandifunye. Nabaga okendeza nga Yunusu bwe yali mu kyenyanja bwamala okwogera ekigambo ekyo Allah alagira ekyenyanja tikale musajja mukole ki mujeemu n'agenda muwandula ku lukalu era kigambibwa mu Quran nti tewaliwo nabbi yali akirizibwa bantu be ne bakiriza bonna byabwe nga yabagamba alayhi salatu wassalam hello hello okay kalam katinganiza ku kibuzo kye wabuuza kifanagana ko nekyo oli kyabuuzizza ti waliwo olugambo olukirizibwa era Ahmed kyabuuza nti gwenonyeza n'isanga kituufu kiba kitya singa Ibrahim bakoze ki bateeseteese okwata akinga okulumba ndi nzikirizibwa okujja okugamba nti owaye nkulabula waliwo kino kigenda okubeerawo ekyo tewali buzibu ne weetegulamu tayabayane eri gyakugambye soka weekendenye kyakoze ki kyayogedde ongambo tanti okumwoyo ayagala kuntuza kubulayo niyo okumunga tulya mu kimu kati nonyereza bwe kisangibwa onze akikugambye Allah agamba mu suratu Maida mbanta asizza omuntu obulamu bwe era mbeera ng'omuntu atasizza ensi yonna okay katufuna omuntu wano okay seka Ahmed ainake yagambyemu naga singa kizula nga rubadde lugambo nga lugambo bugambo tewali kituufu kibonerezo kye kimuwe bwe nga gwo kimuwa Allah subhanahu wa ta'ala Allah atinze nga be kibonerezo era Allah subhanahu wa ta'ala ekibonerezo kya buli omuye na akoze bichamu abo hello seka marayo tudde wala ekibonerezo kya buli omuye na ekibonerezo kyo muntu akoze olugambo masoga Allah subhanahu wa ta'ala kisembera nga bwolaba bwe yatuusa obuzibu ku
Gweasiza ko ayeyo bali bamuita Mugira bin Walid. Na Mugira bin Walid ye yatambulyanga ku Nabbi sallallahu alaihi wasallam nga buli wagenda okubulira agamba bantu oyo mulogo oyo mugi wansimbu oyo mu ngagamba Nabbi ngagamba Nabbi bwe yali ayogera ko yali amutegeera yali amumanyi nega yali nga ansalwa abantu omu Makka tebalwanyisa Muhammad sallallahu alaihi wasallam tikibamanyi ti Nabbi a ne engeri gye balina ebika byabwe nga bakompinga bubika nga mwe bwe mulina ebika bya Buganda musemba mupira mumegana ebigwo ekigwa bugumbya kati nabali abawarabu bwe balinga bwe ava mu lyo lwani kati bukeera ku maki abawulira nti Muhammad ava mu nyumba ya Hashim afunye obwa Nabbi basawo ne bagamba nedda tugenda mulwanyisa bwe tunagiza nti afunye obwa Nabbi ffe tunaabugyawo bwe baleeta abameganyi tuleeta ne twenkana bwe baleeta abakubi b'obusaale bwe baleeta bwe bajjayo mutontomi nabwe tuleeta abatontomi tukola ki ne tubasinga naye olwaleero baleese Nabbi ffe tunaamuggyawo kati n'okyo ne mugiira yatambuzanga olugambo ng'akimanyi bulungi Muhammad yaki Nabbi wa Allah subhanahu wataala okay. Yeah. Tetugenda kuddamu kufuna masimu olw'ensonga nti akadde tulina katono ate twagala dokita abeeko kyayo oba tumufuna ono asembyeyo katufuna ono ela Hello. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mzanga Ahmad Arvirizi kumeo. Etimu kai katike do Dr. Kachupa. Dr. Kachupa origino. Awulira. Komero nye bijanjalo. Na bijanjalo singa ndi kula ka kutakadi. Singa kula. Oruse nanga no kitabuka tabu kamo. Kugamba otandika okuzimba oluto. Wabiri dekiro wabiri dekiro ha oba wabiri de kati ntegera kyoliko okay abuziza Dr. Kachupa mudem bismillah tukoyanza nnyo munafe okubanti otulabe ebijanjalo tebiri myaluto illa preparation enteka teka yabyo labayo mutashika biri wandi ko bemu kwate bijanjalo byaffe katugambe kire mujofumbye jotadde mu musefuria jiwe mu amazi kumpi ejule fumba bulabi janja byafe bitokose bulungi nnyo byeseze bulungi nnyo nga nawe nnyini supu oyo bwo omulabi ddala ekijanja kya fe kikoze eki kyeseze bulungi supu oyo tumujjamu yenna ne tumuteeka mu container x ne tuleta amazzi ne tugayiwa mu kijanja kya fe jukira tekinajja ne tujjemu eddagala liri katuyiwa mu amazzi amalala tufumba ebijanja byafe bisole bijjera amazzi agakalire gagwemu leta buto leta obutungulu leta nyanya leta spices afeze njawulo ne buto enyini mulete biteke mu sefuria endala era biteke mu marra wahido mulundi gumu tugambye buto nyanya birunge byenjawulo byonna biteke mu sefuria eri osike toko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 tok
kiteke mwere sefuli ya mwe birungo byaffe katufunono alo yes WBS TV bagenda kudencha inshallah okay ekyo bado gamba okay kali yes yeah. Ekijanja cha fechiri kitokose kitokose toko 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 kanga biri tezija kwera tuyole bijanja bya febi ne bide tubiye mu bibiriungo bya febiri bwe bitandika okutokota bwe biti ona kwesibye ko aha Alo? Teke simu kutu, teke simu kutu. Alo? Aha. Hello? That's the problem people have. Don't put your don't listen. Yes. Ishijanja ya fechiri, ebirungo bya fechiri webita niko kutokota. Tukwata supu oli, netumiwa mu birungo bya fechiri, nechijanja ya fechino, netushiwa muli, nebitokota. Echo nebono chiriro mwaka gwa tulaba tekigenda kuleta kaka kabundu naye akabasawe kajira ye waluwa ebijanja babiteeka kusefulia nebimalo okujjo nebateeka mu amazzi bateeka mpawe bwaga nebukalira nebatuma omwana mutabani wa yanise girinyomo ye Ibrahim segi nebatuma Ibrahim gendo labe bijanjalo dadi ebijanjalo biwedde mbobanga gwa fumbye ebijanjalo biwedde mu amazzi ngayongeramu biba bigize bitingera ayongeramu
Batu ko kubifum okubitu ku stage yo kubirya nga byafuse da toxins byafuse da butwa wali wali obigatiramu amazzi tebikona atebikona tebikona ngomuli okuchagira bulungi tebikona bitambula dalala bulungi akati akabasa ko kubiri kwe kuleta buto namuteka ku choto yenna naajira bwati naiwa mu obutunguru nabije kibwa kinija kati eche chigize cha evavisenseyo chechirunge chirunge echiri mubuto chechigenze musigadde mukati butwa lengera akabasa kabadde mukubifumba ne kumukubisika bwabirya byolubuto era ne bikuletera okubyetamo okubirya bajenga 5 aha jangunga 5 mu hotel africana oyige mfumbe chinya twali wadde tuchifumba tutya ochirie mwezi mulamba ngatoto tocheta midona kuchetamo okay seko kumu Dokta, mwachi to sibuli dedala, seko kumu. Sibuli dedala? Mwalibada bibali unji nyo. Ne, nsubira abantu wano bambu uziza, ingeri jiba tambura mokutuka kwa Hotel Africana. No bawe iyo? Babuli. Hotel Africana, insha Allah. Baja kuwa kundamba isimu. Wandi ika 0300, asatu munana, anamu munana, ama kumi ana. 0300, asatu munana, anamu munana, ama kumi ana. Nabali ebuna irangoli ku WhatsApp. 0779 00 9 9 Muli balabi balungi yenze Dr. Zwa Hotel Africana nga 5 ku Sunday jangu tubeyo. Okay. Assalamu alaikum. Salaam. Seka umba umba olugambo doctor. Encho lukiko lusazeo nti jamu koma. Inshallah. Seka kamaruku okusibula. Bannaya batuliza mwenna bewaza obu akabya kali mu lugambo nga bwagambye head of state tujja kubanga tuddamu encha inshallah tulabe effect cheri mu lugambo. Ate tuwe wala tia eshiwichwa olugambo. Nange mbaniliza ku Hotel Africana nge takuzo mwezi 5 tusinkaneyo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Amanya Juma okumu Maboni. Omurugwala. Mpemazizili primary school. Omurugwala ayogera olugambo. Mashallah. Nolo nsonge yebintu webi chobibida bise. Njagalo bategeza nti ku Sunday nge takuzo mwezi 5. Nange nchidamu ku Sunday nge takuzo mwezi 5. Hotel Africana. Ninye motoka za Jinja Road ovile mu kuyadi au nebo buzanti Hotel Africana ili wayeye chenguru uobodja nkumi 5 zo kangu yingi yango some bintu lwaki nedda ulaimu segiri nyango mota buliro Innocent Gusulwa sengana jombo abamu agala doctors wabamu agala nomuru kwa la yogero ugande enimi za yogera mziulidi hii muja kumuraba tulabagane encha encha ngenda kubasaba nzi sija kuberao Dr. Sini ziwaja kuberao Seko kumu wajia kubela u, nesinga na jombwe. Baba somese, baba buli le kuwokta nwa mugendo kusisinkana. Luwachi neda. Mulemo kweka ba, mutereza maka, muve mu lugambo. Yetopiki yencha. Tulaba gane, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wa alaikum salamu wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jazakumullahi wa barakatuhu.